Ku ssaawa nnya ez'okumakya omubiri gw'omugenzi Cedric Babu ndirima gutuusiddwa ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe okuva e Nairobi mu Kenya gye yafiira ku lw'omukaaga lwa wiiki ewedde. Kitaawe w'omugenzi Captain Francis Babu ne nnyina Margaret Nantongoziwa be bagujiddeko okuva e Nairobi. Cedric yafiira Nairobi oluvannyuma lw'omutima gw'okwesiba era ng'ab'enganda baali batandise ne kampeyini ey'okumusondera ensimbi ez'okumujjanjaba omutima. Gusiddwa mu mmotoka za Uganda Funeral Services ne gutwalibwa e Bukoto gye gukuumibwa. Olubadde okutuusibwa ab'enganda n'emikwano nga bali wamu ne nnamwandu ne bamulekwa nabo bamukubyeko eriiso evvannyuma. This is my song, praising my Savior, Wano wategekeddwawo okusaba okw'enjawulo nga kukulembeddwa Father Marvin Lukyamuze, amyuka bwanamukulu ow'ekigo ky'e Nagolo, asaasidde bamulekwa nnamwandu abazadde n'emikwano olw'okuviibwako munnaabwe kyokka n'abasaba okusigala nga batambulira ku kkubo ly'Omukama. Toil as much as you can to be a servant of God. Toil as much as you can. Pray as much as you can to be a friend of God. Because I tell you solemnly that when that day comes for all of us, the Lord will never forget his friend, will never forget his servant. Cedric was baptized. Cedric received the sacraments of the church, married in the church, and today we offer him to the Lord. Omugenzi w'afiiridde nga yamyuka ssentebe ow'ekisinde kya PLU ekikulemberwa General Muhoozi Kaine Rugaba abadde mu nnabyamizannyo omukuukuutivu era olunaku olw'enkya bannabyamizannyo baakuweebwa omukisa okumukubako eriiso evvannyuma e Lugogo. Yafiiridde ku myaka 51 ng'alese nnamwandu ne bamulekwa basatu. And on Friday, that's when we are going to have the Requiem Mass. It is going to take place at Butaka Cathedral, and then after that we shall go to Kamengo. And when I say Kamengo, that's where we originate from, and then we shall be able to buy it on Saturday. Julius Kafuluma yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.